ALOPYE. Hey, what's up? I'm the one and only your girl, Lydia Jasmine Elje. Ngamba saba. Banange subscribe ku SMX Media. Yes, catch all your latest gossip. Abayimbi abakabi. Buli kimu mubeereko mwekumireko. Happy New Year. Mbagala nnyo. Nenegase ku gravity era bloke zange nzireta ku kitebi. Ate nguzene y'ekisenyi. Engumwe sobola okubeezaawo eddwaliro ebbanga lyonna. Nsobodde buloka nyera zendeeta ku kitebe ky'NUP. Eri contribution yange nzije nsobodde nganze kukunga media Uganda. Sirina naye nsobodde okugula buloka nyaza kisenyi. Buloke zange nzireze ku kitebe. Nzira abakyala b'e Busabala eddwaliro ngeri akirudu bakumwe banasobola ozaalira. Era zange nzirese wano ku kitebe ky'NUP pennyini. Vubukali gravity omutujju terizikiza. Gravity omutujju we yafunye chance esisinkana president w'eggwanga erya Uganda n'ayanjayo ensonga ejali mu kubeeranga akwasaganya lately ey'okubeera nti nera yasabye Bobi Wine ettaka lye ery'e Busabala bazimbeko eddwaliro ye n'asonda n'okusonda omusenyu n'ensawo za sementi 2 nga byonna we yabikoze bw'atyo yabigambye president w'eggwanga erya Uganda inti neri nerivubuka gravity omutujju lyagambye president sebo president wafunye ettaka ani yali kuwadde gravity omutujju Bobi Wine tanakkiriza kubeera nga waayo ttaka naye eryo lyamugambye sebo president wa Uganda His Excellency Yoweri Kaguta Museveni twafunye ettaka e Busabala ku One Love Beach kyokka One Love Beach president agimanyi ya Bobi Wine nera n'amugamba nze n'ensonda y'omusenyu n'ensawo za sementi 2 sebo president tusaba otukwatireko tusobole okubeera nga tukola ki tuzimbako eddwaliro kati main point ya gravity omutujju eri kuki Gravity omutujju yagambye okusinza ku social media mugamba mbubo eddwaliro Bobi Wine alina okugazimba neero oli musiru olowooza ng'enkima ani yagamba Bobi Wine alina okuzimba eddwaliro lwaki mugamba osaba Bobi Wine eddwaliro nga gavumenti weeri wandibadde ebyo bisaba president Yoweri Kaguta Museveni wandibadde obisaba gavumenti ebyo gavumenti erina obikwasaganya abantu baayo omusolo gwe tusasula gugendawa kati byonna Gravity omutujju yagambye saagala mwekwase mbu eddwaliro ndisaba Bobi Wine yekka nedda eddwaliro sirisabye Bobi Wine yekka ne president Yoweri Kaguta Museveni naye ndi musabye kati mugenda kubeera mwekwasa ki eyo ye perspective ya Gravity omutujju yagambye Bobi Wine yamusabye ettaka abayimbi bo esonde Bobi Wine yawaayo ttaka lyo kasi kuzimba ddwaliro nedda aweeye ettaka eddwaliro litandika okubeera nga lizimbibwa so n'agenda ne wa president Yoweri Kaguta Museveni n'amusaba contribution ye Bobi Wine wabeera nga atuwadde ettaka president Yoweri Kaguta Museveni n'otuwaayo like 50% nange Gravity ndeeseyo kyendeese n'abayimbi abalala batandikirawo eddwaliro e Busabala lisobole okubeera nga lizimbibwa by'ebigambo bya Gravity omutujju that's how clear he is eno batugiyite campaign ndowooza kinene kivubuka tekigenda kuzikiza gogi mazima Gravity omutujju tagenda kubeera nga azikiza kweno campaign gyaliko naye byonna nga byagenze maaso kankutereka akatamika Gravity omutujju nga asaba president Yoweri Kaguta Museveni kankutereka akatamika Gravity omutujju nga asaba president Yoweri Kaguta Museveni contribution ye ku ddwaliro ly'e Busabala ku One Love Beach ng'oluvannyuma nkuteereko omuvubuka bannange seba abaana bakiteereddemu ddala omugere oluvannyuma lw'omukulu no actually kasooke wa Gravity omutujju then tukomewo noono His Excellency the President of Uganda Yoweri Kaguta Museveni babita Gravity omutujju kubunjibunju ne wano nebikafu musician n'abantu b'e Busabala Muzeeyi twasobodde okuteteekanya Muzeeyi ne tufuna ettaka e Busabala e Busabala ne Muzeeyi tubadde tukusaba otuyambe tuzimbewo akalwaliro ka medical clinic ne twafunye ettaka e Busabala tugenda zimbawo eddwaliro era zirasobola okukontributinga n'omusawo bubiri oba sementi muzigube omusawo bubiri oba sementi namututeyo Busabala ku One Love Beach era Muzeeyi akusaba
mutuyambe mutukontributingireko kyonna kyokusobodde abantu b'Ebusabala bafunireyo kabeneko senta bwe beeyagalira oyo n'abakyala bebuta babeereyo naye kogenda okuzaala abatamatuuka ng'akutuse kati muzeeyi badde nsaba otukontributingireko muzeeyi eyo request yange. Sebo oluvannyuma lwa Gravity omutujju okwewaayo n'atwala ensawo za sementi 2 ku One Love Beach e Busabala n'atwala ne omusenyu ku One Love Beach mu Busabala. Sebo mwana ng'agenda akwata bulooka ze 4 zabadde meka bulooka 4 ng'akwata bulooka 4 ng'abwata ayebayeba paka wali eri Makerere Kavule owali ekitebe kya National Unity Platform ekipya Serieka Mocha wane Makerere Kavule kubanga kitebe kati wekiri. Mwana watu nga netagamba atuteyo bulooka ze eza contribution ya EDWALIRO eno Makerere Kavule ku kitebe kya National Unity Platform. Gravity omutujju ate yenno yabadde ndowooza wogamba mweyo gundi perspective. Gravity omutujju yabadde mugezi ye abitutte mu location wennyini ku site wayagala baweebwe ettaka bazimbeko eddwaliro. Kati ono mwana watu nga yebayeba bw'ati asala kubo atwala bintu ku National Unity Platform twasembye okuddamu okulaba. Negase ku Gravity era bloke zange nzireeta ku kitebi ate nguzeene y'ekisenyi engumu esobola okubeezaawo eddwaliro ebbanga lyonna nsobodde buloka nyeera ze ndeeta ku kitebe ky'NUP. Eri contribution yange nzije nsobodde nga nze kukunga media Uganda sirina naye nsobodde okugula buloka nnya za kisenyi buloke zange nzireese ku kitebe kitundira abakyala b'e Busabala eddwaliro ngeri akirudu mwe banasobola ozaalira era zange nzireese wano ku kitebe ky'NUP kennyini.